mwebali kubanga mchala wa program National Agenda wano Urban TV tuchatambulira ddala nokutunuulira engeri ebibiina byobufuzi ebyenjawulo gye bireeta amaanyi naddala bwabeerawo akalulu ak'okuddamu ebibiina naddala ebyoludda oluvuganya gavumenti tulaba waliwo okwegatta okujjayo ekibalo kyabwe esserera ekibalo kino gye tutandikidde naye nga tutunuulira n'awalala awabadde obululu ekibalo kyabwe kikola onalibona muga bw'oba otunuulidde nga tutandikira serere but of course tuzze tulaba obululu obw'enjawulo obuzze bubeerawo walaba amaanyi agaali omoro nalaba kumpi ababaka ba paalamenti abasinga obungi aba Buganda baali eri abagenzi bataddeyo amaanyi mangi si ba NRM bokka n'ebibiina ebirala tulabye n'obululu obulala ba elections ezizze zibeerawo ensonga eno gw'ogitunuulidde otya nze ensonga ya by-election yeserere nsaasidde bannayuganda kubanga kituufu okabe sife twamutta accidenti enguudo embi byonna nebitambulirawo naye mukama amusaasire kyali kiroole si kaakati bw'olaba nga akaseera kano tugenda kudda mu kalulu n'ebyenfuna bwe mutunuulira biyimiridde nga we byekanamye nga ne gavumenti eriko tekyasobola kutwala ddagala mu malwaliro era tukoze bubinyose kitooleko ali ne badda ku sente zaffe ez'e NSSF ne mutubba muvubuka ne mubukadde mwagala buzingako kati bwe tugenda esserera ekinnuma mu bino nti sente zaffe zigenda kwonooneka honorable kimanyi bulungi ensonga kinkulifayingako manyi bano abe nale mubuli wabeera yaba gavumenti katono ye Museveni aliwano era byonna mbambe mutuma agambe mukama we akalulu kano kwonoonekeramu sente nnyingi ate teziva kyaddondo zino ziba sente zaffe njagala obategeeza bonabona bw'ogenda obutunuulira sente zayonoonekera ekayunga bali ku LC5 chairperson ne balyoka bakwata sente zaffe ne ziyika wali ne bakwata mani pawa abasirikale bonna ne babajjayo basajja batube baaleme okusasula bebasuzanga bali ku duty so nsaba okutegeeza bannayuganda nti ebikolobero n'obuliisamaanyi obuli mu kibiina ky'NRM mu nsonga z'akalulu musuubire obulabako esserere era abantu beserere mbasaba mugule amakufulu ku mayumba kubanga ffe mukyalo tugenda netugula ekkufulu zino entonotono naye mbadde nsaba waliwo eno olukoba olusiba eggaali ekkufulu y'eggaali mbadde nsaba abantu beserere mugule ekkufulu y'eggaali kubanga abalabbayi bajja ekyo nkibabuulira mwenna abali eserere abalabbayi bakola ki mwala batwali esoroti baalumba ba anadeke gye baali baabalumba ne bakuba buli kiramu kye baasanga mu mayumba so abantu baserera akaseera kemuyingiddemu kafaananya olutalo by elections NRM ezifudde war front ebanga battle front just kalulu kosuubira nti twali kategese NRM neegenda nenoonya akalulu anti neegenda DP ne FDC neegenda buli omu naanoonya akalulu bannayuganda ne basalawo omuntu gwe baagala naye twonoonye ekifaananyi ky'okulonda era omuntu bwebuuza nti demokulasiya omukulembeze w'eggwanga bwe yali nga embaala nga boogera ku bino byatereho esita n'agamba ekintu ekimu ekyakyaya gavumenti ziri ezaaliko abantu baali bakooye gavumenti etawa bannansi kitiibwa gavumenti etawa akawuntabilite gavumenti etakkiriza nti amaanyi gali mu mikono gy'abannansi saawa zino madde ntunula ku date burden y'eggwanga oba okwewola ne wetutuuse nga buli munnayuganda siringi ekikumi ky'oyingiza ebitundu 3 mu 1 ku 10 that is 31 shillings ezo twazijadda gavumenti yazikozesadda era nga saawa eno otuyimiridde wetuba nga tuli bakuyambako gavumenti yaffe eno nga tugambye nti kale mukwagala patriotism ffenna tusasule ebbanja lino likendeero oba liggwewo buli munnayuganda yetaagisa 1,800,000 so mbadde nsaba sekitoleko ne banno bwe mba nga mugenda mu kalulu k'esserere mbadde nsaba mutusaasire bannayuganda sente zaffe zireme kufiira mu bintu bwe mba mugenze njagala tukola akalulu ak'amazima n'obwenkanya bwe mba mugenzeeyo sincerely speaking bw'otunuulira emmotoka ezikwata oluguudo lwonna olulimu by-election abasirikale b'omu kitundu batuuka ne baba nga tebamala ne region abasirikale abaliyo ne baba ne batuuka nga tebamala ne bakwata abasirikale okubajjaku bagenda babajje ku headquarters bagende mu kitundu ekirimu by-election so it is too costly mu ggwanga lyaffe wano Uganda okutegeka gye bayita by-election sente zigenda mu nnyingi empitirivu so nze mu byonna ekinnuma abakulembeze tubaagala naye ebbeeyi y'okuyingiza omukulembeze mu by-election ekiridde okuba waggulu ekisooka kya bbeeyi
obunkenke buyitirira abantu bafiramu by election za kutuza ngugambye singo ogenda makumera no tikinga stock no tunula abantu bameka abasibiddwa mu kisera kya kalu abamu bakwatibwa ensonyi ne babatanga kawedde abalabone babasigaza kisinzira butya wabafaananidde ne butya wayogedde nabo nga bakuyingiza so nze kyensaba abantu atola babagenda batugamba obali wetwali esoroti batu kwanga ne bakungu ID leta national ID ngo mutambula national ID wako wako Kampala gwo Kampala otusewa otusewa soroti ni ate bote bazibabu za bano bola ba babe narem ba ate baba buzanga be narem owe narem atambula nayo wa avude you know baba watu aulanga bate baina sign baba training abantu basechiloko nga bagena mu field nti gwo obo otambula owe narem katola ugundi babe baina otu babambaza ku mikono nti bo mulabanga ayamba de akantu akafanana boga eh akaka ngoma nyoyo wafe so abantu bano bakoleke fujo ebikoleka de bitakoleka mu mulabanga byokusaga sagala useke. This is what they do. Atwide. Atwide zibade muwade bubu. Bameruka. Bayibo gamba. Ebude zena bukwade byogere byokati gwe noti nga gwe. Naye kubulide. Ekirungi bino betuogera. Mwatukoze bulungi mu mawulire. Nti kati abantu at least ne waba kati ne wabanga tali wakasobola okulabira kusimu. Era kyobola ati mpagira nnyo obutamajinga nita. Nita Uganda. Tusobola okutambuza digital transformation. Tusobola okubanga tuina access to internet. Ne Facebook mukama wa mugamba jirozeko yajigala tena ya postinga yebintu basubira tubira batutya yalekawo VPN ensonga yokuba ensonga yokuba anti ne mikutu yalekawo VPN ataki manje bakole digital transformation abantu muba wadde mukisa koze sami kutunga bintu nojikosa na ye nze nsubira anti ebifana ekifana nchino che tujja tusiga ensonga yachi tusasanya sente nyingi mu security tuzimbi obulabbayi obulabbayi bumanyi bino byosanga abuka nga baganti emitima jakaluba government NRM related abantu okukaluba emitima okwekyawa okubeera desperate nti buli lwobeera kubanga buli kalulu kwe kajjango manya wateekwa okuba abatulugunyizibwa abaana baffe tebaalabanga magye makambwe nga ge balaba mu kalulu naye kye kiseera ngwe ojja kubalaba serere wanaaba wabula ennaku nga bbiri ojja kulaba enkambi bagenda bateekawa n'ebimotoka babiteeka wano babiteeka wali so nze mbadde nsaba nti nga bwe tugenda okukanoonya wanze ndi mumativu nti abandi tagamba nti aba anti bali more confused than NRM ati bano bayina ekizibu kinene kyotalabanga kubanga kino nkikugamba akalukagena kuba wakati w'abantu aba ali saraso n'omwana wa wokabe bano muzanyo bavudde mudda okulekanga bakozesa obuli samanyi nga bulijjo bakola naye mu muzanyo tebalimu kubanga ekisooka ba setting a standard nti omuntu buli wafa naffe mu opposition kibaddeyo sympathy voters siza gisaako maso eranze kinabadde nsuubira nti bano basekitoleko bagenda kufuna mu kunsonyi omanyi basobola bamanyi okuteekawo candidate awamu ne bagaba nebeflaga bear ne bapulinga outu eno ne batateekamu nnyo maanyi mangi ne bakirekawo kyo nakyo nze nsuubira bagenda kikola lwakuba ati ddo kyogera ku mpewo naye bwe bataakola ekyo bakandidaeti basatu owa NRM ne ba independent ababiri akalulu ako sikalulu njagala okutegeeza abatulaba akalulu bulijjo kasigala mu bantu aba teri kalulu k'abantu basatu gye keewunzikira wateeka okusigalawo abantu aba ensonga lwaki nkateekamu Ali Saraso bw'otunuulira Ali Saraso ne Serere ebbanga lyabaddeyo nze nsuubira nti atleast you cannot underestimate her tosobola kugamba nti munafu si munafu era nze nabadde mu kwagala okungi nze nabadde nsuubira nti newankubadde FDC ne ANT baina zibayise obwa okwawukana kwabwe baagaye nti kulina kwekwava kuli historical bade ndaba ngezaako okulaba engeri enkijayo mu Luganda historical kyeki mu Luganda kuliko ebyafaayo naye nze mbadde nsaba ebyafaayo bijibwako byafaayo gwe FDC okujja n'owagira Ali Saraso osanga kayinza okuba akabonero akaleetawo obwasseruganda tewali nsonga lwaki bano abantu basigala in politics tulina permanent enemies so nze siraba lwaki mu kaseera kano ate n'ekirala obuwanguzi bwa Lasonga ayingidde mu paalamenti fenga opposition amaanyi gaba gatweyongedde kubanga olwo tuwongeddeko omulwanyi tuba tutaddeko omulwanyi mu paalamenti waliwo bingi nnyo bye twetaaga tutambule kati nze nsaba twawula ebintu bibiri yes as a political party oyagala okule ebweru naye ate akakafosike kagenda okukuza ennyo FDC yes mwali kaagadde naye tuyinza okwekanga nga ffena tukoze eki ffena tukafiddwa so nze naalisabye awaliwo abadde atubuuza nti nupu mwe lwaki temwaleese yanaawe badde nsuubira okubimbuuza kubanga ebiseera ebisinga baaga nupu waliwo neyambuuza nti nupu mulemereddwa okugatta ebibiina naye fe we twalabye nti tulina obuwagizi
Neba nafe batu singa kenkizo. Mwala vye chetagisa. Banafe batu singa kenkizo. Mm. Kanoga antineda tuwale kere. Wabanga batu singa kenkizo. So. Mm. Ono genda yu no mkampaini. He? Ono genda. Ndiko genda. Nja genda. Ila tuja kwe sanga yu. Tugenda nja genda. Tuja kwe sanga yu. Ela nku kakasa nebama laba nkube mboko sechitole ko. Atinga mbukubile. No. Ati ze bano walaba beba songa. Sechitole ko ya maki. Nga batu walaba nabaka. Atinga mbukubile. Ah, bano wa katika nkubule ba sechitole ko beba makinga. Katiba kwa sasa sio assignment ntigwe sechitole ko ni nchajo babaka wa parliament. Gwobulia. Gwotubulia basu zewa. Era deployment hiyo negenda okuzoga nyaba baka nobate kake fujo olonga basa basa ininga sechitoleko simanyi wagogo banawa naye chinocho ne chigenda okubera usedere nape tuze sechitoleko mugenda tukole fujo tujja kuba kuba mujja tukuba etugena kukiriza fujo mukaluomba muta abantu mubate sikulimba eno enale muya tuse kubanga kati sisubira anti bana akwate mundu batukuba amasasi bayinzo obutatuka wao ne wankwale tebayinanso batero bikola no babikola naye by election ekizibu kyeyina nti amaso gonaga baga tunuddawo mu generation basiuka ne babikola kati bino babuzawo obuza basobola bagira ekyo ne babuzawo ebo babisobola no kujja kama sanyalaze ozijo namizanyo jabo mujje kama sanyalaze muge kuga you know so many things are done naye nze mu byonna akaluke selele kali mu wakati wa abantu babiri mutabani wokabe ne alisalaso era njagala bwakanagwa njakoma wano ogenge onyenye bana Uganda anti confusion mu kibina chamwe ngegenda yongera mtu anatero genda to mu Uganda loche tuite chebikiro eyo mtu nga anatero genda akola mu bimula bange bitasoboka nenga bisoboka kati ye kile serene nale bwana mayanje sibo olaba anti mulino omwaganya okutoloka ne muvayo no buwanguzi eserere ngasana kwa nokuranzikiriza nso Kenya nokule mubaka sachitoleko yagambye nti okwaukana kwa fenefu disi kwa byafayo nyo era nikatucha alimu kwa ukano ko lutalo ruliwo I want to make it clear ekibina kya Alliance for National Transformation ne FDC okwaukana kwa fe sinsonga etuletere okubanga wetusinkana tetubuzaganya kubanga tukakasa nti buli muntu aina engeri gyatambuzaamu ebintu bye FDC kwawukana na anti kyali kya kuba nti ekiririza mu kuguguba ate ffe tukiririza mu kuzimba ki mirandira kituliko olwala era tubali tutalaga ki gwanga line mabega kawo nga tunabagenda mu kaluke serere ate FDC kwawukana kwe nare so ndi mukogera anti okay. So mubufu obo fo kubanga FDC tadeko mubaka sinsonga ya kubanti no tugenda kubanga tusinkana tuleme kubuzaganya no tuli kumula magwe gumu abantu beserere basalone bagama twagala kulonda wa FDC well and good bagama twagala kulonda wa ant well and good fo mulimo gwafugwa kubanga tukampaigninga mumanyiga fe wabula chenka kasanti abantu ba NRM jeno Museveni nga yabakulembera ensubi jata yinza kola era jakakasa nti ensubi jagenda okusemba yokukola mu bukulembeze bwe egenda okumuteeka wansi kwe kukiriza omubaka wa anti omwayingire parliament yeyo echa chitira ddala tolowoza mbu akalwa akagwa mbu twawangula buwangulwa ne tubanga bitwina yo mubaka mu parliament echa chimanyi nti ensubi jagenda okusemba yokukola mu bukulembeze bwe kubanga abusibula kukiriza mubaka wa anti omubwati ayingire parliament ye yensonga lwachi ne banafa bayina opposition olwalero enene mu parliament bahakasiza anti ya a ono wanatusinga enkizo era wabatu egaseeko mu parliament ngubaka wagambi wano nkizo jeri ya amanyi so nkugambye oyo omubwati nayingira parliament bino bitulimu olwayo bitulayo bitukira ne tugamba banaye enale mutuleke enale mutuleke nga tujegayira bwegayirize bigenda kugwa era tusaba abantu beserere abagaliza Uganda n'okubanga egenda maaso okubanga efuna enchuka chuka mutuwe mubaka omubwati ali salaso mu parliament tebyali bisanja yali wa anti naye yali wa anti era yali wa FDC no yali wa anti yali wa FDC tayali wa anti kati ngambi mubaka wa anti sibo chidi ideologies za ukana nyo exactly nkusabye omu ali polished with anti values ayingire parliament yeyo yegateko nalabaka banupu bano abaliyo naba opposition yabala abaliyo
obukulembeze tuba tumaze busibulo bwe NRM na tulaba Uganda mpya hiyo nsubita inza jikola so ombozi zanti ndaba wo mwaganya omunene kenda ku ground va ku bino bituli mukunyumirwa mu wano nti mubaka sachitoleka yo get date nyumirwe what's on ground is totally different abantu bamanyi muntu kya sanidi nuputa inza kola nsobi gamba mbuno mbwe kwa second onare balance obuvunanyizibwa yarabye sanid and that's what is on ground chombozi zantu laba omwaganya omunene okiriziganya ne onare na muganti akaluka ndisigala ewala so ne mutabani wokabe okubanga akakompitinga nyo babiri abo nkizo ya mugenzi yajikuwadde nti of course ayino kusangulwa kochi amaziga obo kitegeera nga okufa kwa mugenzi twakula bantu kwava ku ngudombi na ntuko nga omanyi nti ntuko ebeko ze chebetuse ne government ne ngudo zetu kolera ze nentini zaletera okubanga akabenja akola ki kama lawo mubaka mulamba so enkize yo weri tuza jikola kijibu samaso na ye with experience with support from NUP and other leaders abali mu kitundu na abali mu gwanga anu tukakasa anti enkize yo wakati wabantu babiri ingeya tumusinze enkizo baba anti yes sir onalo olaba baba suze ekintu eserirawo badde nyumiro wano mikwano jainga bete mengalike akati mukulidde onye bunna mugga ngagamba government yenu etaina accountability esaa wenu bali mu parliament bakunya bakungu bene SSF eyuki mpayo second iya accountability nina ko obadde okugulira asagenza asaka obadde okugulira anja ko neka kanzi kusensonge bukanti wali accountability edda government zilize bawana sente bazili yanga kati wali na awulira kuwa tokirizibwa kufuguma oline bubo mulabidi danga azilya tofuguma okiraba kakati saa wenu walone dembeliita mukungu gundi tulao tubulire ne minister mulamba na atula wali na ba board ne batula wano mutubulira ne yalya ye mwali ameka that is accountability hadi bubo limu bakango gamba tewali accountability ne hinga olieri ne saa wenu okunya then accountability jo yagala mbasi jimanyi akati accountability bwe tugenda mukalulu ne tugamba nteri kola fujo bwe tukukua tango kole fujo account for it kaha tubulide twagambye temuli fujo account chovola ba nti owa nupu bo owa FDC obo wa anti bwe bamukwata araja na nyonyo ochegera arabise kubanga aba omanya abako abakuma dembe abakwasi bemundu bona batumibwa lya NRM katanya kwato wenda baloza ntiba kati wano twaino musaje go baita chitata omujukira Abdalla si we NRM tabadde mu ngomyo ani ya mukwata so kuminyira abalala panji tuli mu byaka no anti andi kubulira obuziza obuziza ani akwato we NRM mukaluke tulogera ko so kuminyira So kumenyira abawera. Nika nsoke nkujireyo nti accountability teba ya aluda rumu. Bwe tugamba nti gano ge mateka gomuzanyo gwe tugendamu. Oba oli we nare mu batuli. Account kasita bakusanga mu kikolwa. Ekizibu nti bano baagala nnyo okuzanya kye bayita sympathy. Batukute nakiraba nnyo wano mu kalulu ke kayunga. Omukyalo yali yesimbyewo nakwedde yatuuka n'okulimba ensi yonna n'ateeka wano plasta n'ajja ku mawulire n'ayogera nga plasta eriludda luno enkeera neyerabira nga yabadde eno n'agizza eno n'akumawo mumawulire ge gamu kakati olabira ddala nga awamu beesuula nawo nga baagala ba bakoleke ekikyamu yali alageza okulaga nti atulugunyiziddwa yali alaga nti atulugunyiziddwa waliwo omukyala gwe bayitanga Ingrid ho yabulirawa yabeeranga mu FDC ndudde omulaba ennaku Ingrid tulinawe akyaliyo ndudde okumulaba ne Ingrid oyo ng'asobola n'okutuuka ku road block
aba polisi bataddewo basudde tuchiita kusula kiddo n'abikwata yeke nyini n'atandika bikulubya bino ebyuma bino spikes byebateekawo ngomulaba munkube munkube tosobola kutuuka ku seeryo notaliwo okuprovokinga abakuumaddembe ekibiite ki ebibi ebibiri ekibiite kifuula okkiriza nti abakuumaddembe baali bamenya amateeka bwe baba bamenya amateeka kakati naawe oyongera kugamenya gatereere togamenya waliwo enkola gye twateekawo nti amenya etteeka tumugolola bwe tutinaawe oyongera limanya libaawo kyova olaba nti eyo nkola yaba yaba opposition in general ogenda kubalaba gyetugenda ogenda kubalaba be bagenda okusinga okukuba enduulu batukute batukoze ki akugambye wano ayogedde kati tugenda bakuba kakati bwe tunaatuuka eyo nankuba engumi nze nsobola okukaaba bajaga nonononono namuga akuba atyakusa ekitoleka owenaaremu tekisoboka atulimba olaba sympathy eyo ekuumye emirembe bano bebataataaganya emirembe si kyekyo amakulu gaayo nti NRM efokasinga ku kalulu bano ne bafokasinga ku fujjo no wano principal wammwe wa NUP yakyogera lunye n'agamba nti ffe bwe tugenda mu bululu bwobwo twagala tufune manduso twagala tufune emanduso enereeta enkyukakyuka yakyogera kiri ku record anti ngategeeza abangudde no ayagala mukola akavuyawo abantu bwejebaeemuje tulumbe emanduso temujja kugifuna nga mukola ekyo oyogedde wano nogamba nti singa omubaka omu owa NUP ayingira owa anti ayingira mu paalamenti ate omubuuziza bulungi kubanga abasinga obungi abaali besimbyewo abasinga baaliyo naye nesaawa eno gwe musimbyeyo nkubuulidde nakolako naye mu paalamenti hati okuleka ng'agenda jyokya bwokya ng'atuuseeyo obw omu talina kyagenda kukola okitegeera ebyomu paalamenti sibya nze mbaddeyo naawe gy'oli mulwana bulwanyi okuleka lwe twalwana kutogikwatako abala ne balinnya ku mmeeza ate terugenda kudda kuba nalwo twalunogera eddagala olwokulwana ne balinnya ku mmeeza terukyaliyo sisobola likubulya kati ojja lirozaako buloza olirozaako bulozano naye kankugireyo nti okuleka ng'agenda jyokya bwokya obwomu agenda gikola ki ebya paalamenti byakalulu ogaa kati ku nsonga eno gwogamba ki ai gwogamba ki no nga kiwedde asinze ng'akola ki ng'atwala ali omu bwati owa anti bano bali nkaaga nayogeredde ku levo ya mukamawo yajo bitegeera kuba yasinga okutya kwekyo ate agenda mumusangawa mumusindika mu paalamenti singa mubadde mumutuma ntebe mu state house wali gambye nti yajja mumutegeerera eyo mumusindika mu tazanyira ntebe azanyira ano mu paalamenti ntalinawo kyagenda kukolawo paalamenti kyosobola okukola ku purezidenti kumuimpiichinga nogamba vote of no confidence olw'ensonga abcd mujje wano bibiri byakusatu musalewo nti president tumugobye tumugyemu obwesige naye ate akalulu ako ka kizibu nti bw'omujyamu obwesige ne paalamenti ebiseera ebisinga ebeera dissolved kakati akalulu ako nako si kangu kugendamu omubaka omu owa ant ajja kubanga ettondo ly'amafuta mu nyanja Lake Victoria talina kyajja kukyusa naye nakino kankikugambire wano titagenda kukayitako tagenda kukawangula mukwano gwange nkubuulidde ne history waffe naye mwagaliza mumanyi obusobozi bwe akalulu tukanoonya nju ku nju tukaperereza gyebali mutemunaana kutuuka abanene bamwe basinga bakyali eno fe abaffe baalumba twaweerezayo kka abanene gyebalibakampingayoanti si wa anti buna obubaddengayo tubadde nga tugendayo nga n'aba anti tebeesimbyewo so akalulu twamanya nti ffe tufokasinga ekalulu bano bafujofujo tubalekera abakuumaddembe kakati abakuumaddembe bwe bayingiramu nabo mubateekamu NRM si be NRM tebajjira mu saati za yero
babera mu uniform ezaba kumadembe zaba kwasibwa kakati fe kyetulina okukola mu kimu ino okukola amagezi gembawa timukola fujo munonyeka lulu tuyisinganyene na mugango kirira bwenyambuka nenga tuonkonye ko sikusozeza tugende tugende mu kalulu tukabale by elections zirina kye zituwa nga tukuba tochi mukeserere nti wano nga abo opposition twalemwa kuyitawo olw'ensonga ABC eserere tuyingiddewo tutya zekyendaba yali badde witness yasosedda sokeddeko oba obunafu we bwasose okubeera kwe kubanga tulina mubakadde tu opposition babiri oba obunafu bunene era nze okusaba kwange kuli nti singa tutuuka mu kalulu nga tukkaanyiza kubanga njagala mbabule otuuka mu kalulu Ayubu ne sechoko bakimanyi tujayo ebiso byonna ebitusobozesa ebiso mu bigambo convincing we ate mukumatiza ntego okubuulira abantu sechitoke ebi byakoze wano mpaka ebbanga lyonna byonna binatekokujera n'omukonjera mayi kakati bo bano baabunya era kukaka kuwa nkuwa ekyo obukakafu nti bagenda kuba bangu kuwangula akaseera kano ebyokuboogerako bingi nnyo ate nga biriberegeran ensobi zaabwe zibakoze nyingi nnyo tetubakongeranga kubinabinaye bakoze profile yaabwe bajezimbe so eserere no nkubuulira era byonna byonna bina line up noona akimanyi era kyovola nti kati nkubuulire tulina okukozesa obukugu obunene nnyo okuyingira ogenda kuwulira wiiki ejja agenda baga tetulabako ababaka ba paalamenti obanga tova serere temugeza ne mugende sira unawo mu ekyo mu kisuubi ekyo mbabuulira olabagana amateeka ge baleese ku butonde bw'ensi bagenda galeta kaluke serere gagenda kuba makakali nnyo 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 omubaka okukwatira serere nga sijona era abagende sira ha abagende sira dustbin baleete mukasuku obucupa kubanga amateeka ga environment gagenda kusokera ku bagende serere naye n'ekirala IDs bagenda kutega ebiddo ng'emmotoka okuyingira serere musooka kuvaamu n'oyogera gy'olaga nekyono nayo nti ndi musuubuzi leeta ebiwandiiko ebiragatiekyonkugambye ne mukunoonya akalooba kati bagenda bakkirizage era tuteeka okuyingira mu ngeri enekusifu kaakati singa Katonda atuyamba FDC ne ANT ffe nga bwe twakkiriza nti tugenda kuwagira ANT olw'ensonga zenkuwadde nti twalabe nga kandidate wankizo era nze nzikiriza nti FDC eyinza okuvaamu nekkiriza mbadde njogerako leero Honorable Ssemujju Nganda Honorable Ssemujju Nganda n'angamba nti ngenda kuwagira Alice Arasso n'abakulu n'abagambye ate nga mukwano gwe nabaabasinga abadde mukwano gwabwe kati nze ndaba nti obutongera njawukana singa FDC ekkiriza ne tugenda na Alice Arasso ebisigadde ne tubirabira mu maaso awo kati era nkiddamu lunye nti bo bano bafu bajja bano ate bagenda kufiira ddala bano ne bakandidati baabasatu kubanga ti bafuuse baggume omanyi NRM enyooma that is their principle kati sekitoleko newomuli ayogeza obuvumu akimanyi nti kati balina obulwa obutiiking baabuteresedda yesnkubuulira tasobola kwogera ntibabutiikinsaba abatulaba nti baatiikinze dnekigongo mulamba n'abeera wali n'abeerambye mwatiikinze dda obulwa byonna byona baabikoze dda mafiyalizimu yonna ebadde ekola mu kalulu okukozesa obulisa maanyi mu kuleeta amagye abadde ayogera ku magye agalina nipartisan bannayuganda nsobola obategeeza amagye ga uganda tekyali uganda peoples defense forces eje peoples awo mujja kuteekawo aim uganda now is a project of his excellency Yoweri Kaguta Museveni president nze omanyi ebiseera ebisinga yajja teyajja tugende ebyo tujja bitunamu naye nga ye president amagye kati ga muntu kubanga bwe tubanga tulina mutabani w'omukulu Jeno Muhoozi ng'asobola okugenda n'atambula n'atambula mu byobufuzi nga tagambiddwako so for me that is enough okundaga nti amagye sigawo ki so amagye sigaffe era mmanyi nti gajja kukola kyonna ekisoboka okulanga gakuumira mukama waabwe mbuyinza nenze engumya abantu beserera nti ebyafaayo n'enkyukakyuka ereetebwa bantu era buli muntu amanyi obuyinza obuli mu bantu lwakuba nti oluusi abantu tugaane tutya njagala mbabule singa mukera ku majja abantu eseere mugaa nti ffe okufa n'obutanyagwa
yeno direction de tukute ngugambe bano bana abakutta konga obatta nga 19 17 abana bebatira wane Kampala 5 mom November mu November nayo bana tako bajja kutuka bakome bajja kuttako bamalize abantu beserere mu beno obuvumu bino byetulooza nti mujja kudda wansi w'ekitanda mufune enkyuka kyuka ate abamuno batandika kati bino bye mwabadde mulabe ebyaba segirinya Alan ebibadde bawoza ba negotiate ze bakoze batya era mwe temubi underestimating babikozesa kuongera kunafu ya opposition kulaga bantu nti mwamuli ayo mumenyeka serere mumenyeka na araso ate no zisho ono mulaba ono mulaba byageno kutwala ye mwamuli ayo mumenyeka bali twategeragana nabo da tebaina bipya they don't have anything new agena kudde abaganti nti mwamulaba ngabo abadayogera good dip yobedda byagala okuntu mano tumulangira otwakola abadip nabalo tubaina temwalabye bali twabatadde mwamulaza tutuba kukanya so ayo propaganda listing ayo propaganda list waro listing kulumi wano ayo propaganda atemugezi waba no yenyini ya ayo propaganda no that is NRM ngagamba bagenzi ne barabo bonye byo bufuzi bonna listing yabo bonye byo bufuzi nganange namugabanga anti nasinga nako president Museveni ayo listing atembo benyine baba yone bachiteka ko fake simba yenyini yejetele de count fake so simba itade ko fake yes simba itade ko fake yacha afulumide mu simba ono propaganda atambula temu mu underestimating kati za bantu beserere mbaganti government yeno ngeri jegenze ngere iragaya eno nyengeri yo najegeza ko kutegeza banayigana anti tuchaliwo bagenda koze sabyo nabyo nebisoboka nebitasoboka naye kirungi propaganda propaganda bamukoza naye si balungi nyo they are not smart kubanga bachuka chuka lero bogera kine cha bogera kiri so fe chensubira ngo opposition tusigalenga tuli bumu bano bali bamanyira sente they know that bakoza sente mu bulichimu ne atenze kyennakkiriza nti ne sente wanotweyongedde abantu bategedde nti osobola okulya sente ate n'okola ekituufu abantu beserere sente ze NRM si sente ze kyaddondo sente ze baleete ze NRM sente zaavudde mu gavumenti ya Uganda consolidated fund gana amabanja getuge tutubiddemu sente zammwe eza parish development models wagaye ziri ku account awamu nga tebatukkiriza zira bakonga za mpeo sente zammwe kati zino bazibanga zize kwata ku sente zo olieko okole ekituufu Echo kachemba kubiza mulieko kusenteza mwe kuba bazikomeza kubanga nokusobolozi funako lutalo kati wabanga bazikomeza ko kugambye nti buli fenda buli akola ekikumi asatu 31 shillings bazilyadda kati wabanga bali ezo buze balese kubate tulina chakola bajaziba bajazituwa wabe bali mu kitavu nyezonga kibagana nokulonda governor bank of Uganda nyechemba mukola bwabanga bazilese sente muzirie naye mulondo mukulembeza asani diranze baga mulonde alizala so tusobole eyizo kubanga ekyayimirira nti bwetubanga tuzeyo mu byafaayo bya serere ebyobufuzi byayo bibadde bitambulira nnyo mu NRM tuyinza okulaba nti this time kikyuka oba tuyinza okusigalayo mu mbeera eyo ate NRM yabadde obaddewo independent kikutegeeza nti ebyafaayo byakyusedda era banonze mbeewunya twali tusabira okabe Hane NRM. Biyabata ayogira. Tuwa malisawa munana. Sejitoleko ni wakomplisi wabano. Banango msaji akole dene ya chibi. Na zida sisewa. Chebata ayogira angate chidi yo. Era netugena mkole labi. No banango msaji akola nyo ya akola nyo. So, abantu beste dede bala bante NRM teina buenkanya. Okuvalo ya kadi ya yokabe. Baso kani wamu bako kadi. Atine wamu turugu nyamukalu. Naina haba wangula. Kati guabadaga mambu. Serere ye NRM si yabu. Nyesongaki independent ya kuwa we NRM. So kati ebyafaayo bigenda bisimuka serere eri mikono gya independent kategena kudda mu opposition ya kubanga kyenzijukira okabe mu kamyufu kabwe yali alina gwa competence naye ennyo ono kati gwe balese yamuwangula buwanguzi naye tukitwale nti bamuwanga omuntu bali bamuwadde ng'omuntu oba wadde balabawo omwaga nti omuntu waffe babbye mu naye omanyi kyekitegeeza katika nkubulire Omanje kitegeeza okuwangula flag bearer we NRM nga constituency ba NRM. Omanje kitegeeza okuwangula flag bearer. Constituency yote yali NRM. Yali yani. Constituency yali araso yenyine. Kati yesese tuka eje mu independent NRM leaning. Kakati lwacho jisubira okudda ye waraso. Nga te trend ogiraba nawe jiraze. Nga trend egena mu NRM. Kati yesese tuka nejira mu independent NRM leaning okabi. Kakati kitegeeza egendera dada kunywera bunywezi eri kachoke tumule mu katono tukomewo tuchali mu program national agenda